Haji salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haji wasibyote muhaji. Bulungi mukwa. Oli ote munna. Bulungi. Ngalo kutte kuyi. Ate wali. Haji ngoni ditishi. Haji. Bannange kya bulijjo. Wa no. Munnange nze nakiwala. No bannange no naye bwanyumaja. Bobo yagala munsi okwekuuma nga oli ku standard. Byambalo. Buli akutundako ku kyambalo yamanya nti oyo nno kati bwati. Atunda ku kyambalo n'amanya nti kati awali. Azitowa bwati. Ebyo byonna ojja bituukako. Tewali kyotajja kufuna. Bichi. Wangi? Bichi haji. Ojja kutulukuka. Obeere nga... Nange ntonya butonyi. Kyebayita okutonya mooli okimanyi? Ye baali bategeeza ki? Baali bategeeza nti tuula nkunyumize. Tuula nkunyumize. Sagala kwewanika. Kakati mooli kwe kubeera omuziro okumanyi nga kubadde buku. Setanaba. Haji bannange mukama yakukola. Ebikidde bwebikiri bisobuluku. Ebikiri bisobuluku. Ekyo mange bwatyo. Yalina birungi bwe biti. Nekalanja akataketake. Mange kitange yayagala ku mange bigerenanga. Bannange. Mange yali wakataketake yali muduga. Tukimanyi nti ne mange gyali. Achani. Bana isaje njega kula kwa mama. Kakati watuso wafuuse. Wafuso. Ulizo mtagenda kwa mama. Ate no haji. Nyina chenzo kwanjulira. Kankwanjulire. Ngowe mula bulada. Omanyi munayo nasonyo mbadde sifuna kadde nga ndokuva nakuki kutunulira butunulizinga sikyafuna kadde keyagala kuna. Era kiri ekyokugamba abaana bene sakikola mu bubi. Bananga haji yogera ku nsonga eyo haji. Haji ekyokutwala bananze katefe. Manti. Ekyo sakikola mu bubi. Anti munayo nali sifuna budde bwe yagala ko naawe. Sifuna budde bukwatako. Kakati nga wona balandi kutako. Ngabana bali awo. Nange nesala amagezi. Nempita no munno. Olima. Ye yalowooza. Mpulira bubi. So ze nakigere nga kyenjagala. Twetaaye. Ne bulungi. Banange. Nani sagala kuleta. Nakugamba nzibwe banga ngambye gwembeeranga naawe. Manya mbangu kwe wadde nze na. Oyagala Wata. Boyagala ati munange nti geti sinsi bade era toyiza jiulira bati. Wanyi mukwali. Ogenda gambote. Ningo ineso nyingo inachogamba. Ati ukimanyi kati juweredde ddala ye myezi ebiri. Juweze myezi ebiri kati. Esatu. Nikiwezi bukyatwagala. Si bukyatwagalana. Myezi esatu bukyanga ntandika okubanga saagala katungulu 10. Sikutegedde. Bukyanga ntandika okubanga noonya obuyembe. Emyezi esatu bukyanga ntandika okubanga njoya ettaka ly'ekiswa. Wangi. Tongamba nti oline. Nasoba. Nasoba. Ate gwe tubakulita kusoba kuggwe. Myaka. Bagamba nti oline. Nineto. Ajatawo. Kati.
ekisinga okuba ekyenkizo sikutegedde mu haka linda haji wanje oli lubuto ije lwabalubu benyini sagala bintu byakukyamusa haji tebi oli mu lubuto lwabalubu okimanyi otya ayabo bamulerwa empugu sije nabadde okunkwata kone baga tebe babiri banange haji simanyi linda okakasa lubuto lwabana ba vane kwekyo omukyala agamba bwe kitaba ki bwe katagiriya mwandibamuno okusatu ng'omwe akwese munne alhamdulillah Allahu akbar Allah sikyayidi obadde yaladde la ilaha illallah ekyo ky'oŋŋambye mpulira sikyatereera nze gwolaba nanoonya dde abaana banange mukama katonda ngwakumko kati njagala kukakasa buli kyoyagala kinsabe bwe kyowulira kyonsaba ntidde nze naluna oluto lwange badde lwayitamu nalwokuba ntya ndi mu matigga muyiseemu bwe abaana baleke bayitemu leka abaana batambule betaayi otyani ajja ti omutyanga ati gwoli wabalongo ate oti oli tijjukira abalongo tebayonkera bweru kati nze ngenda oli wawano togamba mbu ate tebayonkera oli wano wano wewawo ate nga ndiwona omukyala banne kati abaana bagenda kugenda naagenda bwe kinaba kitagisa kumugjawo aveewo otereere gano makaago tebe gano gabo emoyagala motoka ki ize bande fusa wangi fusa te wangi fuso fuso te sana mukazi azadde balongo ngabo leka ize kingira uyo wabalongo enkoletya ne motoka kuzine nene zipenkoni mpenkoni ekuso naye ate tojaji kubisanze enkoni enkoni kivuge buli muntu akutunulire ekwate kuberigene empugu bali omwana bati oyo tebe yagenda tebe nalongo banange njagala ekintu kimu kati nno bw'oba okoze bw'otyo ngenda kweyisanga jjajja wange jjajja wange teyazaalako mwana omu teyazaalako baana babiri abaana 10 baana 10 baana 8 olwazadde batono ngenda kuwa abaana gwe nakulaseeko tewalabe baana tewalabe baana kakatire njagala okole bwoti njagala ofuna olunaku funa lunaku mpulira amangu ddala nga wakamala okuzaala abaana abo tugende twanjule okambye ki nyabo ngalabye kale okambye ki nyabo haji salamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh ogalabye amaki anti haji sikyoyita ku mazzi nga tonaabye nti bulijjo sikimanyi lindako haji emboozi ng'ebaguddeko amakerenda anti abadde annyumiza ge yatuuka ewaabwe ku yidi ate ng'abikunyumizanga n'amutyabulira amazina amayitirivu ate ng'abikunyonyolangaani mbadde mubuuza nti gye wali oludde okugenda bwe watuuka ki ekyabaawo anti ng'omubuuzangaani wawaka nandibadde n'omuntu nga ndinga alina omusirikale akuuma omusibe ng'omuki nandibadde ng'omusirikale nti akuuma omusibe tebanyumya haji nvuddeyo kulikayo kikyo kikugisiza mwenge oli mubigere haji anti mwenvudde eno ebigere bino engeri gye bibadde bisanyaladde ajat lindako haji nga ebigere oli mubigere kyo kikutadde mubigere essanyu eryaki ayina nessanyu nsanyuse nti bagambye mbu emmotoka bazikiriza okutambula kitambula kyeri ge masanyu agakugisiza bwentudde neŋŋenda nsanyerera buno amagulu bwe neŋŋamba nti ebigere kunsanya taka mbirinyiseeko wansi tugamba nti mubirinyisa wansi nga ate iyo olinayo ekirala kyomanyi ekibadde ekimusanyudde ate ndabye nga gwe atatukudde engalo situkudde engalo weyagalira kwani onyenyakyo omugongo omwere abagulaba bagumanyi wanji nnyabo omukyala tebesigwa bagumanyi abagulaba oli akugamba otambula butambuzi ogenda naye omuveeko ono nayanyealinegeyameze kakati engeri gyeyamanyiira wano bwetandibwa nondowooza nti ono mubaana ddaddi gubadde wesibadde ntubakulumi
Oba biterede. Mbadde wano wondabira bwo. Kazirinya pressure. Tekati olwaleero. Sibadde bubi nnyo kujjako wano kensanyaladde kano. Era mbadde njagala kwambala kugenda. Ngamba atadda. Kati ngulagawa. Nkunomye. Ngankomawa. Era nange ngambi hajiwe kati omutima gumuli mbigere. Kakati gumutunduze. Gumutunduze nga ngulingo ninge enkoko eva okudduka. Ningamba ndi mama kyajja kyange lero ne bwe lero nkuba akafaananyi bweti. Ningamba ndi oli ali banzisi. Okulata. Oli namala ye pampali. Nakuba abanuna bannaabwe emimu. Kubo omwabo n'abononera ali anunyeze.